eyali best man yafundikira nga ye mugole ate mugole kakati ojja muganda wange gwali eyo ali mu mukwano ng'oli mu mapenzi ng'oli mu mukwano ng'olina omuntu gw'oyagala buli w'oliyongeramu omuntu ow'okusatu oyo gwolaba kwagamba nti kibegabega yakigira ati munaye ng'olaba yagenda okukwata mu liiso oyo ow'okusatu gwolabya dde oyo gunyumizaako ebigenda mu maaso wo yagenda okukwata mu liiso tebeesigika ekintu kyebayita omukazi. Mwasibye mutya abatulaba nze Jonas Sentongo mbaniriza ate nate ku mukutu gwaffe omuganzo gwa Tindi Files gwene yakatwenga kugenda ddala mu maaso n'okubanga ate osubscribinga yene ensibuko y'ebirungi ate era n'ebyessanyu. Yes, olunaku olwaleero twesitudde Zambwa okukyalirako ku Green Daddy. Yes, bingi ebigenda ddala ku social media tugenda kuba ate tubyogerako weewaawo naye nga tetunnagendera ddala kansabe ababuuzeeko ate twolekere ekituleese olunaku olwaleero. Omukulu Green Daddy ogamba otya? Nze ndi steady nnyo ngira bw'olaba ddala kulaba onyirira akaviiri buli kimu green kiki twasalawo eno business abantu abamu kuffe okulabika obulungi n'okunyirira kiri part of the business. Kati okunyirira business yange tubulamba nina okubeera nga nyirira business yange esobola okuba ngeri taratibu sana. Otanyiridde kunyirira yina okuba brand yo kyekisookerwako ng'ofuluma ewakeewo tuwaba business. Anyways, music yatambula atya? Music yatambula kutwaliza wamu si bibi. Ndabe ennaku zino oteera kumukumu nga bwe gambye part of business n'okuba ng'oteera kumukumu amaanyi mangi. Manyi bwenna okuta music abantu abamu bamanyi nti okuta music kumukumu nti like kuyisa bivulu. Okuta music kibanga kusuubula. Edduuka bayitabamu sitooko mpya era abantu bayitawo bisi ku dduuka bakimanyi edduuka ly'amaanyi naye tetulina sitooko mpya bayitawo bisi nga bagenda kuyaleese ti gundi yaleese sitooko mupya. Kati okuta music omupya obanga ataddemu sitooko mu dduuka bwe kiri. Ebigoma ennaku zino byotya byota bintiisaamukko lwa nsonga bigamba abantu kulya kusaabwe kukola kutya kudda ku byamasanyu tuba ng'oli mu kkubo kisebo sinatuusa akyanjagala nnyo yantonda akyanjagala gwe naye nga on a serious note music oyo olumu tumuta lwa season tumuta olw'abantu nga wegambye nti no business osobola nosaamu sitooko kati osookeera nga katungulu buno obutono bw'obuleeta ku mudaala nti bakyabugula kati otegera nti bagula kati bino ebinene byebitambula nti bw'ogenda okusuubula ojja na binene. Kati bwe kiri nti music otunulira akatale bwe kayimiridde ki kye balya ki kye baagala abantu no delivering ekyo okusinziira ng'okigatta kye baagala naawe ate kyokola. Ennaku zino ndaba bayimbi ebivulu mubikuba kati kumukumu buli omu asiteginzeewo ekivulu kumukumu. Tusuubire nayo Green Daddy essaawa yonna onaatera otuta omusajja ga kigozi essaawa yonna tukulindirire essaawa yonna ogenda wulira nga bayita kigozi tukulinze ffe weetu essaawa yonna okuva kati omanyi kyekisembayo baga tusuubula wali muku ebintu byonna bimazeemu edduuka nga ligizeewo ki yegoolo. Okay, olunaku olwaleero sandyagadde ate nkulwise waliwo ensonga ezitambulira ddala ku social media kuno ezikutte waggulu ne wansi nga nno omu ku banywanyi bo mwali muyimba naye Opa Fambo naye twagenza okulaba ng'ensonga zino zimutwaliddemu. Ekyabaddewo kigamba nti oba ebyayogeddwa eriye omukyala Mary Nambwayo yamodetingako era babeera naye okumala ebbanga ate tukkiriza nti mukana akaseera bwe babeerera bonna mwali mugendera ddala mu maaso n'okubanga ate mukolagana oba nga muyimba mwenna. Ekibuuzo nno kiri nti mu kaseera kano Opa Fambo ku byayogedde bituufu baalabagana ddi ne Mary Nambwayo?
ekisookera ddala simanyi baba yayogedde bituufu basi bituufu kuba sinalaba byayogedde. Naye nalabako Suuna Ben ku TikTok okwo nti oba bamubako ekyapa oba bityo bamutwalako ekyapa ndowooza bityo. Nalabako ng'omukyala agamba bankuba mu nnyumba nabirabako of story nagirabako, naye mbadde simanyi ate nze baayawukana ne Opa Fambo omukyala, era kyekyakuta attention yange ya story okumulaba nga bali ki like mulimu Suuna Ben mu mboozi kwanza nako okumanya ebikwata ku relationship yaabwe nga bali bonna n'okwawukana kwange naye n'Opa Fambo ng'era mukyala we ye Mary. Naye mawulire Suuna Ben nenekanga yi ate Suuna Ben namuleka mukwano gwani gwanambwayo ng'Opa Fambo yebba wanambwa. So nategeredde mawulire mu eyo story nti baali bayawukana dda. Naye nga nze nagenda omanya Opa Fambo nga munambwayo ye mukyala we. Yamujja Luweero nga bwe yayogedde? Simanyi story, sigimanyiiko. Basanga bali bonna okutandika okumumanya before nga tutandika kuyimba ffenna edda nga tukyali ba backup artist ba Bafana nga mukyala we nze nasooka omulaba nga ye mukyala we. Okumanya nti si mukyala we nategedde mawulire ti ate bakaana ennyumba ne Suuna Ben era mbadde manya akyali mukyala we. Bannange kyewuunyisa. Baali babeera bonna lwe wategeerera nti beeri mu Kengeri? Nga byadda baali bato nga tebabeera bonna nti bafumbo naye nga baagalana era bajja ne beekyalirako. Mary nga bulamu bwannambwa bwe babiganye ebimu nga wamanyi ng'era amuyambako. Tujjukizeemukko mwaka gwalinga gwa ddi ogwo? Yali 2017 2016 Love ekyali mpya. Nga 16. Engeri gye wabeerawo ennyo mu bulamu bw'Opa Fambo okuba business mwagitambulizanga mwenna, biki bye walabanga wakati waabwe omukwano ddala gwaliwo? Kibuuzo ekyo kiraba omukwano okubaawo kibeera wakati w'abantu ababiri okitegeera kuba ojja ssanga abantu mukubo nga batambula babula kwekisi nga beebuukira batijja bakola batya munne nga tebeeyagala oba omunkubo nga tayagala munne osanga abantu nga batambula bedistansinze nako naye nga beeyagala era banyumirwa relationship yaabwe. So kati ekyo kiko kiri ku parties zombi bbiri awo simanyiwo nnyo babaali beeyagala nnyo babaali tebeeyagala nnyo naye bo kyaka bamanyi babaali beeyagala babaali tebeeyagala nnyo. Okusinziira Opa Fambo we yayogedde nti baali babeera bonna, ate ne wabaayo omu eyazze n'ayogera ku kintu ekyo kyennyininyini nti Opa Fambo ye yali abeera wuwe nga n'omukyala naye abeera wuwe. Baabeerangako bonna ne babeerako, sijja kuyita kwawukana just ne babeera nga buli omu asula wuwe naddamu ne babeerako bonna. Nze waliwo ensonga ez'abadrivinga okubeera bonna n'okubeera nga basooka ne babeerako buli omu yekka kuba baali tebaawukana naye nga bakira okubeera nga babeera bonna olumu ne babeera nga tebabeera bonna. Kati so ekyokubeera bonna baabeeranga bonna olumu tebabeeranga bonna. Ne kati gwe nga gwe okutwaliza awamu gwe wabalabanga otyo obutakkanya bwo bwabangawo? Nga abaagala n'abalala ng'era abaagala n'abalala. Ekirala relationship yaabwe yali tebagitukuba nnyo. Ekyetegeezo kitegedde nti tosobola kumanya oba abantu balina obutakkaanya oba balina like nenze bwe twabalabangako nga bazze nga obalabako bonna nga babeera tebalina buzibu. Kwasiigama nti banabeeranga nabo kaki naye twabalabanga buli ng'abagaana ne mumalawo myezi ng'esatu omukyala temumulaba mba muli awo ne bajja bonna mu mbeera bwetyo. Naye emyaka gyonna kugambye nze otegeera nti bali bonna nga ndabye Suuna Ben ne Mary bakayanira ennyumba Simone yazimba Simone kugenda nga Mary kyokulaba nga ye Mary wa Opa Fambo naye nga mutima ate bayawukana kale nga bayawukana era nakubira omuntu ngoye Mary bayawukana ne Opa nga ate ndaba Suuna Ben ate tebikwatagana. Kikkiriza
Sunambe yamuzaalamu omwana mawulire nabira ku TikTok ninkubirayo omuntu kati igwa kyakulimba nti nzo okutegeera nti kuba nakumuveera naye kubeera nga mikwano gyange nga bali bonna ate merinze badde nga mumusanga olumu nga nokunzirako interview kine like nga sigenda mweyo tujugenda mwenye emboozi nga tobimubuuza nnyo gwe wali obeera mu kaseera kano wali tobeera mu kikomera kyekimu mwe baali babiri oba gwe wali bibi kati okujja mu kikomera ate nali mbeera ne opafamba ate yayitabeera naye kiki kyegambye babeera bonna ne babeerako nga tebali bonna ne baddamu ne basanga bafumu ne basanga si bafumu naye nga bali bonna okategedde kati nze nabeera mu kikomera kye nabeerangamu ne opafamba tebaalimu Mary yayitabeeramu opa yali abeeramu yekka kati nga gwe yali kyalewe kinzikiriza wasobola okutegeera ku bimu ku ebyo byabakyankalanyanga opa n'atabeera na Mary n'akola atya nadde no nadde eri opa tewamutuuzanga kaawo okufumiitiriza kumubuuza biki ebyabatabula mu kaseera ako kuba ye yatukubye laavu n'atugamba baali mu laavu etenkanika ebintu byabaagala nobiraba ogwo laavu gye baaliko etenkanika saagirabako nosanga mu nnyumba zaabwe mu kisenge baagibeerangamu etenkanika naye ffe baagitwagaako era abantu abadde mu laavu etenkanika musoogeba bali mu laavu etenkanika saagirabako eyo etenkanika okategedde akantu bulabi mu kuwano nga guli awo bagukola bukozi naye nga tegummoka abulabi bantu beneyanjulira nga abaagalana nti wali kigulu kyonna kiraga nti abaagalana ennyo oba balina omukwano omungi ennyo ba you get my point naye nga bwe gambye ebintu byabaagalana waliyo paati y'okubeerako mu kisenge bokka nga teriyo bantu osanga bagweragirangayo ogw'amaanyi ennyo oba tukiyite nti yalinga weekend marriage nakyo kisoboka okubeera oba okutabeera kubanga bwegambye abantu batabeerako nti bango nona bali bonna naye babeera bonna olumu ne batabeera bonna simanyi wakiyita ekyo ndowooza gwaba akiwa erinnya gwasobola okiwa erinnya sijja kiwa linnya ku nsonga eno yennyini twagenza okulaba opa ng'agamba buli kimu kyonna ebisinga byonna ebyenjawulo oba ku amakulu agatuuse yali mukyalo ono nga kennyini yagamba byanjawulo ki bye yasobola okuba nga ate amukolera mu bulamu bwe ebyalekawo ekirabirwako ekirabirwako teyalibadde mwana obujulizi obusooka ate nga bwe busembayo nti abantu baali beyagaddeko obujulizi obusembayo nga tosobola kwegana naye baba bakuyita nti tosobola kwegana muntu oyo mwana naye ebisigadde mubaagalana omuntu yakweganye dda bagaleeta obujulizi wali omwagaddeko osobola leeta bujulizi ki olina kuba lubuto oba mwana bano babaali bamaze ebirabwako byoga nti tweyagala ne gundi naye yatwalekawo n'ebirabwako ye mwana pozi n'empeta empeta gy'okola oti n'okola oti sebo oba ozannyidde kato ayi oba ozannyidde kato bavaawo dda nti empeta sima bakusibeko empeta sima bozanyire katonda wegikasuka abantu bavaawo dda omuye yecyangamu n'ekyangezi ng'empeta eri mwala kitegeeza muzikweka ne mudda ate ne mukola ebikolwa ebirala gwe ngambye empeta baana baginafuya dda tekyakanga ate nga kati omwana kyekintu kyokka kyogaa nti mubutuufu bano abantu beyagala kyokka kisinga okwemisa ku mwana muyinza okweyagala emyaka 10 nga temumuyina nga temuyina bujulizi baye ne beyagala ekiro kimu muloogi nga balina obujulizi nti abo baali beyagaddeko bintu bya mukama si byawe okategedde sina kiro kiramba olinaagaine namunyonyolaawo biki ne baddako awo mumabega katono sekendi nga 15
after omwaka gumu naga nti bano beri byegaddeko n'omwana waabwe yuno nabasobola emyaka 10 banakirabwako kati obujulizi obusembayo abamwana naye abakyate ekyabawula samanya tibayawukana nabisuuna beni kitegeeza gwe nga mukwano gw'oli tewafangayo nnyo kumanya bifa mu bufumbo nga ne bwe nali saagala amanye nnyo bifa ku bulamu bwange wali obulamu obufumbo kyekintu nga kya pati ezi buli omunkuludingamu omuntu owokusatu aba asatulula sebo mubaamu ne third party lwa nsonga omukulu kennyini ye yagambye bwe babeeranga mu kikomero ekyo nga suuna yajja n'agonjoola ebiba biriwo nga yekalabalabawo omukwano ku sayidi ey'omukyala kati era gwe mbadde nkusuubira okuba nga gwe nawe waliwo ku sayidi ey'omwami ng'ojja n'ogonjoola ensonga ebintu bwe babisobye eyali bestimaani yafundikira nga ye omugole ate mugole kakati ojja muganda wange gwali eyo ali mu mukwano ng'oli mu mapenzi ng'oli mu mukwano ng'olina omuntu gw'oyagala buli w'oliyongeramu omuntu ow'okusatu oyo gwolaba kwagamba nti kibegabega yakigira ati munaye nga walaba yagenda okukwata mu liiso oyo ow'okusatu gwolabya dde oyo gunyumizaako ebigenda mu maaso wo yagenda okukwata mu liiso tebeesigika ekintu kyebayita omukazi tebamwesigana muntu olina mukwekawala tebamwesigana muntu gundi kambeereko naye ate onkanzi ng'owulira miranga ku miranga oyongedde okunkangira bamuteresa muntu omukazi muganda wange buli yali akikoze yakaaba nga neekanze nate ebyensi era omuntu asookera nagaa naye ono gundi tebikyaggwa ate wano waliwo alina ekitambula agenda nekyo bana babiri bali bawangadde ebbanga lya myaka ng'eme simanyi bwe baakoma naye nze nakoma balaba nga bali myaka 6 nga gye balimu kandabe giri myaka nga 6 myaka egyo gyonna ne watabawo nakiraga nti oba embaga ebityo ali batondowooza okuwasa embaga nga tebanneetuuka ate abatanneetuuka be batakkirizibwa ku practicinga bintu bya mukwano ali okwetubako practice n'okwetubako embaga so nga sizitegeerawo muganda wange ekyabatuwako naye nga kyolina omumanya kyekyo otyo ogenda okuwulira ng'ate omukulu ayingiddewo ow'ekinyaanyanyanya ngabe namwekanze kuno kwebanga nambadde mumanyi ba mikwano siyanko bantu bali babadde ba mikwano nga mmeri nesuuna beni bali ba mikwano era kinnuma nnyo wadde kale baatuka ne bassaamu ebyokwagalana simanyi kuba baba balina omwana nagala obujulizi mwana bakyeza babissaamu baba babissaamu ne batuuka ne ku level ey'okwawukana bwe bati nga bali muna bya kooti bane ba blood bange buli alina omuntu nga mukwano gwe nga opposite sex musigale bubezi nga muli ba mikwano okitegeera kosa nosanga Mary bintu yayamba Suuna ne Suuna bintu yayamba Mary nga bakyali ba mikwano bisinga bibeyambi nga baagalana okategedde bwofuna mukwano gwa opposite sex tomulya bane mikwano temwerya ebyaddala musenga muli ba mikwano lwaki olya oba olya bestie bestie asigale nga bestie mutukulya tinzeko embeera kati omuntu wakulaga nti oyo gundi bestie wange girlfriend waga gundi bestie wange omutima gukubeera mu bbanga ba bestie bana basobola okuba bestie ekintu bakyonoonye bakigala banze fedde lwaki oba olya bestie ne ba bestie balina engeri gye basikirizaamuko nga tosobola kyebeera mutandise otweraliikiriza bestie muleke tolya bestie dedde bestie bidde bestie toyingizaamu nsonga ndala ogenda kubyonoona ebintu byonna kati laba gye bali mwana baba abantu baali ba mikwano banfanfe ku mutto wano nga wakumutto nga bewabulangana mu bizinesi nga bamanyi bakola mugundi yemu biki bakola bubi bambi
kati aba omukwano gona gonna ogwo baguyiye balimbya sima leeta omwana twale omwana kwata poloti leeta endagaano empewo y'okumakya yabaleetera okuba bonna engeri gye bakolanga bonna ku makya nja kuba besiti olunaku lumu mulisanga ntuze besiti olunaku olwo mulisanga besiti banga bamutuze dda baligenda omuntu asaako kwabyadda mwana byadda on a serious note bana mikwano gyange ne bali ba mikwano bali banokireka ku mukwano bali ba mukwano mwana namwe abayimbi temuli bangu in a way that oli kennyini yannyonnyodde n'agamba ye yali ayingira ku makya bw'ati nga bukya ava mu zishoze ng'ate ono akola ki afuluma ekitegeeza omukyala teyamuwanga budde baagala ssente budde byonna babyagala ate ssente nazo zirina we zikoma balondeko kimu kyovula ne mukama katonda yateekawo olunaku lw'essande tekubaako kukola balondeko kimu eitha mutwawulire temutusumbuwa eitha mwagala ssente abagala ssente mu desaidi eno abagala lavu mu desaidi eno bwe tuba tujja tulondeko ojje nga okimanyi nina ssente budde siina olonde mu ludda lwabatalina ki lwabagala essente nti anze sente musaani wabatampa kasaba nga mpa obudde nga tubasanga mulina saidi nti kanondemu eno kuba mugenda tubuzaabuza tukole ensobi toyinza kwagala budde na ssente olimba puzoga kwagala mubbi bintu bibiri byanjawulo ave wanagenda bbe mangu dakika 3 akumwasiibe waka nobogera kwagala muntu omukozi okuyamdako kimu oyeza omukozi agenda ofuna big money oba omulenzi agenda okubaawo nga just omukwasaganya okay kaakati ensonga endala ezalabise okuba nga ate zirumya abantu omutwe zez'okuba nga ate Opafambo yavuddeyo ng'asuubiriza okuba nti omwana aliwo ayinza okuba owuwe mu kaseera ako tolina kiwamanya kuba ebbanga lye baali bawangadde naye lisuubirizibwa okuba nga lyali ddene tewaliwo ku buntu bwali bugwa butalaze bulaga nti sawa yonna bayinza okusuubirayoko ku mwana nze nakoma okukola n'Opafambo okutwana n'omwana gwe balina ebbanga gwebagamba nti ayinza okuba wuweri bwakayanira eyo gapu nene ennyumba sikyamanyi bigenda mu maaso kitegeeza nti tekisoboka kisobokera ddala kyasoboka n'obutasoboka ne kati siyinza kulimba kubanga awo nali manyiwo balinga abagaana bano nga b'emikwano kati awo makkati kyonna kyonna buli kimu kisoboka ekyomwana okubanga wooli n'okuba nga si wuwe buli kimu kisoboka naye ate n'Opafambo ava emintu y'okwesiba ku baana b'abendi omwana tebamunoonya batyo bijja muleetera obuzibu kati gwebagaye omwana bamunoonya ti omwana oli okusinziza olinaku okubaka n'oyo omukazi oyo omwana gwe balina omwami we ayinza okuba nga wange omwana tebamunoonya we batyo naawe abuuka balina katemba omwana kiseeza nange ntandika okunoonya abanka ndabe oli omwana okusinziira nnaku z'omwezi batate baffe batunoonya we batyo omwana owuwaaba mwana wo eba kubuusabuusa kati omwana ali nga mubanga ki omwana ali mu mwaka gumu kitundu sewo bakulabiriridde ojja osonga olugalo olinga akuba oluwanyi mbwokuyita waliwo wali poloti eyita eri eyange atwanga alinga akasuka oluwanyu mbwe eri omwana okusinze bamuzaalira kandabe ayinza okuba nga wange nedda so kakane wanabawo bajja mumuleeta abakazi baliwawo nga wuwo bamaliriza okuyisaawo bebayisaawo wanabawo bajja mukuleetera naye kati sooka okakkane soka tuza akabina wansi akakkane wanawo omwana we bajja mumuleetera ebyabaddewo byonna byabaddewo era ontegeezezza nti weekanze nnyo okulaba nga Mary yali addadde ewa Suuna bubaka ki bw'olina eri Suuna ng'omusajja nga bwegambye sinza okunnuma nti Mary ne Suuna omukwano gwabwe ng'ovudde ku by'omu kisenge ne bya mwana omukwano gwe balina nga ab'emikwano kinumanya nti gwaggwawo y'ekizampo ya ab'emikwano gye nali ndabyeko gye nali neegombeko nange njambe mba ne mukwano wange omuwala nga twetegeera bwetyo kyakabi
kati baba bakomekeriza bali mulimu amaziga n'ebiwoobe ne kooti tekyali kirungi olala waba afunye besti asigale nga besti aleme muyingizaamu gundi birala ya omanyi Suna nze muganda wange era so gira nti oba kiye neera just ng'omutegeeza nti ku ssaawa zino bajjukire bombi batuule bajjukire baali ba mikwano ku levo ki kyali kibagatta ng'ovudde ku kintu nti baazaala oba balina mwana bajjukire omukwano ogwo gwe balina singa okubeera nti kasi byaggwawo balina n'okulumya abataabiri mu basalumanya ne bannalumanya okitegeera kwabe bali mu kulwana bigenda gisigala mu mawulire abaana babirabe tuno tuli mu kwogera ogenda kuteeka ku YouTube omwana akule nga okitegeera kyegamba basikwa bijje mu mawulire batuule nawulire nti oliyewo ettaka litunda kojja wa Meebi batuule ne kojja ne baani ensonga bazikola eki bazoogereko nga si kwanga buli omu bweyewala munne buli omu ajja noonya engeri gya communicatinga naye nze mumuŋŋambire nowagambe wabula nange mumugambe naye bakwatagana twabawo mumugambe mumuŋŋambire muba mumugjeewo nga muli mugamba naye kati lwaki wakyusa ebintu oti tigwe lwaki waliwo nekyangirako nga maze okunfunisa olubuto n'abaana naawe nosalawo ogenda okyusa ettaka nti oba twalikola ffenna kuba bo be bamanya amazima wano bagenda kujja bagambe kirala nange bagambe kirala naye mu mitima gyabwe bombi nga beetunuliddewe bati basobola ovaamu amazima bagamanyi oli amanyi nti kituufu ettaka baaligula bonna oba tebaaligula bonna buli omu akimanyi ku babiri abo nti oba endagaano yakyusibwa bukyusibwa oba teyakyusibwa buli omu akimanyi ku babiri abo naye kati olwokuba tuli muŋŋambire gundi nange mumuŋŋambire kisibutegeera kati opafamu otwalibwako omukazi awo osuubidde tebwali bulajagavu bwe omuntu akomawo ku makya n'enkya nga nafuluma nga muyisinganya nemugula nemuyisinganya sipanga obwo obufumbo bwalisanye oba omuntu akeera bwalisanye nga bonna bakeera oba omuntu akola ekiro balisanye nga bonna bakola ekiro oba sekyo ekiba si kimu ku ebyo bibiri ng'omu takola ku bo aliwo asigala ewaka akola emirimu bulungi alabirira abaana obufumbo bwalisanye mwembi bwe muba mukola mwembi mukola kiro bwe kiba kiro bwe ba misana nga mukeera ku makya okategedde bulungi nga bwe kitaba ekimu ku ebyo ebibiri omu talina kubanga akola kyanze nfunye omuvubuka wange sente nzirina bwe ngenda ku mulimu nkomawo n'amagya ani tokola okatege tuula waka era neryo eggeege ery'omusajja nalyo ligamba nange sijja kukola kantuule wa ewaka omukyala akomengawo ng'alese ettooke gwoyoze ebintu otereze waka okategedde teri kuva waka omukyala yagenda abikole byonna oba omwami agenda akole gwe omukyala tova kati omukyala noba okuma ku makya 12 omukyala wasiiba waka aba complaining ki ng'ogenda siibawo naye waba akeera akedde oyingira afuluma oyingira ayingira ofuluma minza n'obutazaala nno era ebyo byasima muŋŋambire omwana asima ate wange bawange byave mu bintu byokwewunza awo tewaliwo obudde buzaala gobulaba waawo kati ye musajjawo ye bubaka ki ye bw'omuwa bw'omulekera mu kaseera kano obubaka bwemuwa omwana muyigwe obuvunaanyizibwa omwana tebamuzaalira mu kamera ku interview kati omwana oyo alabika wangere yiga okubeera omusajja obuvunaanyizibwa obeera otanga osobola n'okubeerawo ng'omanyi nti osuubirayo omwana oba ataliiwo oba omwana nga bamutwala nga wuwo okyegedde that's being irresponsible omwana owuwo olina okuba nga wamanya okuva nga baganye nti olinayo ndi lubuto nebagamba luli myezi bwe giti nogera kati nazadde nogenda mu ddwaliro nosasula nojjayo omwana wo
n'oba togenda bya nti muli bafumbo n'otandika okubeera obuvunaanyizibwa ng'oweerezayo ssente z'okukozesa renti kuba mwana abawuwo balabirira mwana wo mu nnyumba eyo renti biki gamba era obuvunaanyizibwa butambulira okuzaala kutambula n'obuvunaanyizibwa ate kigamba bugambe nti kati ekiseeza yakyogedde kati alinze omwana amale okukula abamugaye nti tata oyuuyo gumwe oli abantu baleetera abaana baabwe nga bamuga bugambi ono omwana namuzaalamu ggwe yuuyo namukubako bukubi kiseeza kati ali eyo asuubirayo n'abalala si wa buvunaanyizibwa tuwa ku level nti alibeerawo ng'asuubira bayinza okundetera omwana essaawa yonna nti kati agaalogamba n'oli gwe bazaala ayinza okuba nga si waabwe nga wange Okay, tukyagendera ddala mu maaso wamu ne Green Daddy. Emboozi ndooza mugiguulidde egwiridde ddala amakerenda. Atutangazza mu bulamu bwe yali munywanyi bwe ate bwe bwalabika okuba n'omukyala Mary Nambwayo. Naye nga tetunnamaliriza project ki ate gye tuyina empya gy'ogenda okuba nga ate osoosootera bafans bo? Olimba bayita nkwekwe audio yafulumye video tulumijjikolako saawa negenda kubejja olimba lwa bali benkwe nga bali bankwe Pro Max times 2 times 100 omuntu muli wankwe muli kona yonna ali ayenkwe ali mu lulime ne mu luzise otegedde betwayima tugamba nti nkwekwe abantu bankwekwe twala enkwekwe nze nakoowe enkwekwe yo bino bya ddala nze ndi mu bya ddala ndi wakuba ku bya pressure ndi mu bya ddala bino bya ddala nze ndi mu bya ddala ndi wakuba ku bya pressure bye mutagala njagala kubuuza abatuwalana ani asasula emisaalo oyo gwe mukolera bwe nyambala obugoye bwange n'ennyuma nakyo kibaluma ne badde eyo ne bakolima banneefasa naye sibeefasa manye essaawa yonna era beekyusa manyi nti beekyusa mambo mingi mbeera neetaasa manye essaawa yonna era beekyusa wamise bakulabanga dami kyokka bwe kikuba fuuka dadi faye nkwekwe yombi naawe kyokka Green Daddy otabuse bali bankwe tukuliddemu enkwe tugenda kubasomeramu eyo video gena giraba twalabisiza bulabisa yesawa zinani akumanaginga mu kaseera bangalo n'abadde Sunday Music mukikwasaganyiza nga deno lwawo okusanga omuyimbi ne manager we nga batambulira wamu basiba bazivaamu basiba baziwandula enchanego abayimbi anti balina emirulu abayakusanya no management ate nabo nalaba bali bamuyita babira mu kutangala butangaza ava mwena dda mwena tewano kakati wena kyofunye wena tefuna abantu abakutegeera nga bakwagala nga baloota wamu naawe yaman okay sibula abatulaba amanyi wambise Green Daddy mbo bali kunkyalirako muganda wange yaman abatulaba mwena ku YouTube channel Green Daddy TV kayimba nkwekwe sawa na video gena kwefuluma subscribe obere mu kubasoose okula video eyo man, follow me on Instagram Green Daddy Gram, Twitter Green Daddy UG, TikTok Green Daddy UG wona kasola akaviri ka green omanyo tuse musajja nyini man neko tekalifuuka kabulaka gendo buza abaso okukagezaako kakola kabe ikana akaviri kakulyako nga mmeka omwezi atwajja kunyiga nayimbya abenkwerode yaga baloga ate kati bulozi kabeeyi mugo kyoyina omanyi olw'ensonga kafeedinga buli luvannyuma nnaku 3 ku 4 ebyaddala kati kitegeeza bagenda kusanga olina za brown nga gwe Green Daddy n'olw'ensonga eyo ngenda kuba tyembasiibuli wano nze Jonas Ssentongo nkoze ne Lawrence ku kamera omukutu Tindi Files mwongere okuba nga ate musubscribinga eri abo abatanaba mubeere bulungi mweraba